abayindi bagezaako kwagala okulemesa bo benyini kyebamanyi nti baakola ekintu ekimenya amateeka ekiteeka obulamu bwabatuuze mu matigga bazimba ekikomera mu kkubo ly'amazzi kano akaala ke bateekao ke beekwasa enkuba bwetonnya amazzi tegakugamba gabeera mangi nyo mukoka mungi nyo negabeera nti amayumba g'abantu gagweramu ki mu mazzi kati tusuubira essaawa eno era enkuba bwetandika okutonnya bweti abantu babasitula busituzi babaseggula ne babatwala kuwaggulu okugamba olaba nti ettaka kawo so obulamu bw'abantu bubeera mu matigga amayumba g'abantu gabeera mu matigga essaawa yonna tuba tusuubirwa ate nga tulina abakadde bangi abasula wansi n'abaana abato so kati yetafuddeyo ku bulamu bw'abantu wabula yafa ku bizinensi ze nebyagenda okukolera waabwe nsula bw'obeera ngaotadde bwekkolero oba oyagala nnyo enkolagana n'abantu b'olinaanye naye ngate bokulawo olutalo n'abantu b'olinaanye ate nga jjukira nti ffe ng'abakulembeze tulina okukuuma abantu n'ebintu byabwe tetujja kulinda kumala kunyolola mirambo ng'enkuba etonnye kabaawo ekitundu kya ntobazi ekitundu ky'amazzi ekitundu kirimu kisenyu mukwatiddwa ate nga balina okunoonyereza kubakola ki kubaliko buvunaanyizibwa bwange okubategeeza ensonga eziva mu kitundu kyange bwe banga baziwuliriza nsula basengejjamu ne bajjamu bye baagala okutwala naye tojja kugamba nti ogenda onojjola oyigga abakulembeze nembeera nti nze ate munnaabwe gwetukola nabo nensuulireyo gwa naggamba tebakwate muli bameka bakyayigga n'abalala naye nga mukaseera kaluvuliwo babiri nze ne kansala w'omutungulwe omukyala kikozirozi nalugwana era nga nenyini gyemisango gyegimu egyamuteekeddwako mukiraki n'abalala bangi bakyayigga ne kansala omulala ekibakatumba ayiba